Ensinkano ya Rcc Hood n'abasuubuzi b'omukatale kassente bali ku ddembe badde ku Biyumba Hotel mu Kampala nga yeetabyeko ne yeeyita ssentebbe w'akatale ako ow'ekiseera Susan Kushaba ng'abasuubuzi bavudde biyumba ebisoba mu 12 mu katale ako. Yivuddeko Pulezidenti Museveni yalagira obukulembeze bw'obutale bwonna mu Kampala okudda mikono gya gavumenti nga kino kyava ku basuubuzi okwerumaaluma ng'obwana bw'enjala era nga akatale ako tekaggwanga mu ntalo. Kati Hood asabye abasuubuzi okukolagana obulungi babe mu ntalo ez'amawanga Saako n'ebyobufuzi. Okulonda kuno nga kugenda okubeerawo, mu kusooka nali sikuwagidde lwa nsonga twali tulina bye twagala okumaliriza nga bali ab'enkaayana bazifudde enkaayana buli kaseera buli kaseera, naye oluvannyuma ne ndabanga really akatale aka akanene bwe katyo akajjudde abantu abangi bwe batyo mu Uganda yonna nga kekasinga obunene era kekasinga abantu kayinza kati obutabeeramu bakulembeze ba wansi. Abuulidde abasuubuzi nti enkaayana ezitaggwa ze zaalemesa gavumenti okuzimba akatale kano katukale n'omutindo nga siwa kukkiriza abantu ab'olubatu okubonyaabonya abasuubuzi. Ate saagala mulowooze nti gavumenti yali egaanye okazimba. Ezimu ku nsonga lwaki badde tekanazimbibwa ye confusion ebadde mu katale ako. Kati we twogera tutandise process eyokola ki eyokazimba. Ye Kushaba ayogedde ku bbanja ly'obukadde 45 ly'amasannyalaze Saako n'amazzi. Amazzi okuva we twayingira ekyo nakyo nkyebaliza Katonda nti gadda ku nusu 10, naye waaliwo bills emabega esitaali nsasule. Amazzi bagabanja miliyoni 5 ate amasannyalaze bagabanja miliyoni 4. Aliko byasabye gavumenti okubakolera namenya n'emu ku bituukiddwako omuli okutereeza oluguudo oluyita katale. Tusobodde okutereeza ku kkubo eryakafumbe Mukasa. Lyali libi nnyo nga tewatosobola kuyitawo. Asabye gavumenti okuyamba ku basuubuzi okulaba nga baddizibwa ensimbi zaabwe ezaabaggibwako obukulembeze obwaliko nga zino zaayiza kuzimba ekizimbe gali kwoleka ng'omulungi abumba mu katale ako. Sente ezo sente nyingi nnyo, naye ne nze mbagamba nti tegwali musango gwabwe okubbibwa. Kenneth Nyombi yakusakidde gulino ku Bukedde TV.